Kale, ambala musiza, ama nyanze wasuwa, Emmanuel, wetu liyo kubanga tukutu sako vyo na mwebali kubela yu. Mwategede konti, mwabitegede vya badeo, tuwasualuse, kulebe vya badeo. Vya luo kumwana mrenzi Oma Lay, ni wano mwana Thames Babe, abali bazo kuwe chivulu, wali kudungu Resort Beach. Over the weekend, banda baku watiba polisi kuna kule Sunday, ilani magali wa kumande, jitalia, nechido. Bano munange baraisinga obutakanya wakati wa mawanga abiri okuli Nigeria ensesangi wa West Africa ensekulemede mu ba music muku nsesinga ndoza isinga abantu mu Africa, the most populated country in Africa, one of the most powerful countries, ate muku nsesinga obugaga twafuna obutakanya nayo baraisinga emikono waguru ne ba complaining eri ba na Uganda olokwata muyimbi wabwe Omalay nga bamuvunana nga bagamba tuvunana wabwe lere. Era bagutyo ola pressure yabaddewo, we succumb to the pressure. DPP nalabika nti emisango gibadde bavunana bano abasatu ne manager waabwe balabika nti gyabagiddwako era bali abutale sawona baali banga bagenda kudda waabwe. Tubaye tulinda okufuna official statement okuva ew'omukiise wa government yenna era ng'onaku lwaleero omukulu Sam Kahamba Kutesa nga ye minister akola ku nsonga za foreign affairs owe nsonga za February w'eggwanga bwatyo akedde officially kwetonera His Excellency ambassador wa Nigeria amanyikiddwa nga Nelson Ocheger akedde kumwetonera ambassador wa Nigeria amanyikiddwa nga Nelson Ocheger akedde kumwetonera amacha golwa lero awandisa obubaka nga yetonda kulebyo ebyabaddewo olw'okukwata batabani baabwe abava e Nigeria ne basibwa wana Uganda. Era omukulu yagamba nti betonda olw'ensobi zaakoleddwa n'obutategeragana mu bintu ebyabaddewo ebyatusuna okuba nga bisiba bano aki ebisibiretera batabani baabwe bano okuli Omalay ne Thames Babe okusibwa. Mwana tu kino kyakola olwaleero kyali supposed kukolebwa days before this happened. Wetwogerera kati Uganda yerina eggi evundu mu liiso. Bwe bakuba eggi evundu ku liiso omanyi ekitegeeza ku face. Ffe twakyesaabye wow. Why? Because ekifaananyi kyaffe mu maaso ga Nigeria kyanonese. Not even just in Nigeria but ku international scene. Naddala musically kyasanguse. Tebadirinze baana bano okutwalibwa mu kkomera. Ne bwankubadde under the law babadde balina okuvunaanibwa kubanga ignorance obutamanya tebukugisaako omusango. Bano bayingira mu territory ne bazzaamu omusango nga amateeka ago amateeka gatukwata okukuba ebivulu. Fine, muyinza okugamba nti ba events organizer na biki, yes. Mwenzijja mu nsi yo ne nkolera omusango ago ndiddo okukola basooka ne batukwata fembi. Dene twenyonyolako. Tibane nze ya yandese vule siti yanga makoti mnumuzi tibali la mubizi. Mwwe chitakira. Yanga mnumuzi ti yanga makoti mnumuzi. Kafrawekiza mbawarabu. Ugena mbawarabu. Mulimu ya sindi za Saudi Arabia. Tibakiza ume hengi. Singuo kwa ati wani nguli msaudi. Ogogua msaudi na gumula. Mwwe chitakira. Kakati. Gwagumpa dengo ya Saudi. Niba kuwata nzinga angunyua. Baso kani baku kuwata. Then nenyonyola kwa chisize na gulese guni ya kumpande. Now these people, Uganda fine, tetukili za vifuru. Na hewe bati ya wane Kampala, ilaba bari bavuna no kwetaba muku sasa nya COVID. Of course, niwa kuwatiwa. Na ye, chageze fa, ndi, wichatu kido kutuko kubasiba, I think, insiyo na ya bade tunula. Chisoka chabi na government ya bade ulilaburu nyebgi na maso, babade basolo kurashi nga mbuangu, nebatula, nebateisa, ne Nigerian High Commission, ni basoka bakanya ku what to do for these people, ni batasoka balinda kubatwala chigo. Na ye ngawo manyi to have double standards mu gwanga wano. Abantu wano mu gwanga abantu bekolera byabwe, abantu balowozanga ebagala, people react due to pressure. Government ya fani sarau nyo ku pressure evude ku bintu bya social media. They don't even wait. Abantu wana batutwala basalawo nyo mu gwangu dala olwo abawulira atunga bali kana bali reactinga tebamala kulowoza kuchichwa chigina kukulewa na angi chigina kwa fikitinga mu ya guanga in general.
kale nono omulenzi bano ebintu bino ebikolo ba government abo standards mezemula abantu zezilete bitunga bino naye etukulu kyabena these are state and this is a very small matter I think so yakwatiddwa naye ate omale yasinze ofuna ne babes bafunye erinnya afulutawo ne bamanyi ne babayongedwa okulinnya banene nyimbe zimu trending kale noluusi ebintu ebyo bijja omukisa mu kibi okitegedde comes as omukisa mu kibi saka kize muluzi okuba sulumanyi nnyo naye omukisa mu kibi omukisa gujira awo kati Thames babe ne Omale bafuse ba star bagenda kuba hit wanozihiti ngozungire kale no bibi ebiri awo naye katusuubire tunaategeragana zino nsonga ntono nnyo ensizi walanagana ku nsanga ziri serious nga banandika kuuza Nigeria ne Uganda kye kibewalananya nga mugamba nti nsonga za Omale katengeji omusajja gye yetonze kahamba Kutesa kulegwanga neyetondera omukulu His Excellency Nelson Ocheger mwizi okubuza lwaki muyita His Excellency because kasitobera ambassador mu nsi gy'olimu obeera president obeera mu capacity ya president mu nsi eyo tobeera wamu mwe president wamu Ocheger si wamanyi wabwe Ocheger wamanyi wa ne Uganda kubanga yakiikirira eggwanga eri Nigeria nze wasomanyo.